Biki byowulira ng'osubwa mu buto nga singa obadde wakudda ku myaka ng'etaano ena ssaawa zino wandibadde obikola? Ha, ekintu kye nsuba mu buto ebyaddala okundabirira. Owulira kakeya. Okundabirira, okundabya kyengamba nga buli kimu ky'oyagala okisaba taata ne bakikuleetera. Ne? Oyina kye weeprovidingira. Sina kye neeprovidingira. Ekyanyine. Ng'oyo olupya taata n'alugulira. Okitegeera? Mmere osanga ku ssowaani tomanya gy'ayise kugifuna. Okitegeera? Amasannyalaze olaba ga. Naye kati essaawa eno. Ha. Landlord nakonkona. Lwakuba nti Mukama yanyaye mwaka guno, landlord agenda kuddamu kunkonkona. Mwaka oguwedde Mukama yanyambye ekyo kyonna kiwonye. Kati ebintu ebyo byensubi, oba oliawo stress, school fees, naye kati bazinsaba. Era January atandise nange natandise dda okweraliikirira. Mwana essomero already asoma? Asoma, ate ekirala. Amasomero g'omulembe guno agatandikirwako gaseera nnyo n'osinga university. Kubanga kati ekitone nnyo omwana asasula akadde kamu emitwalo asatu. Kina gateni zino zidekeya tezisedde. Okitegeera? Naye ng'ate osanga omwana ng'ali ku kampasi ng'asula emitwalo nsanvu. Omwana agenda okugenda mu primary ng'obukadde bw'omwononedde. Okitegeera? Naye kiyambako okumuwa omusingi omulungi. Kubanga kati muwala wange ayogera oluzungu n'akosa n'ebigambo ebimu ffe bye tutaasoma. Omwana agamba, "I want to puff." Okitegeera? Gamba ategeeza. Naye ng'ate ffe twagamba. Puff gw'owulira ka vocabulary kapya. Naye ng'ate ffe twagamba, "I want to pupu." So, olaba ebigambo nga omulembe tukirize. Kati waliwo ffe twakozesa ABCD bikibo bakozesa sounds. Pa, ps, pa, ti, ati. Okitegeera? Ma, man. Okitegeera? Nanti y'ensoma empya eriwo kati. Oba ye international school. So, ebintu bikyuse nnyo. Naye nga guli omulembe gwaffe, A, A, U, O, U, yatweyimiriranga. Babe. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, kati ebyo byakyuka. So, ekyo nkimisinga, naye tekikyasoboka. Kati, twazibasaba nga kati bazisaba ffe. Nga bwe bakugoba ku ssomero, nkomyewo. Nze kiranga simanyi nti ssente muzadde zimu. Lukanya kusaba busabi. Mbeera awo ne mmanye emmere egenda kuba eyidde era ebaawo. Christmas mubeera awo ne mulinda ne bagulira engoye ne bagulira biki byonna. Fumba enkoko n'omuceere. Yonna n'olya. So, embeera gye nandimisinze naye nga tekyasoboka. Kati naffe tumaze okwenge tufuuse bazadde. Naye talk about enkoko n'omuceere twakava mu festive season enaku nti ninnye emabega. Ebiseera bino wakyaliwo abaana abalina ngenda gayita maddu. Kubanga fine era omuceere mwagulyangako olwo olumu naye ng'olwomanyi ku lunaku olukulu. Easter, Christmas. Obatafumba mchere, nkoko, makroni, bumonde, bichi. Yungeteba Christmas. Fine soda mwamu nywanga, chitali cha lunaku. Nehele angu manyinti lunaku urukuru soda mugenda kumunywa. Ebintu ebyo amaddu ago gakyaliwo mu baana ennaku zino. Kubaka tibia fuka vya bulijjo. Tegakyaliwo. Abaana wakati bazibu watu sobede tebagala na kulia. Oyo maana tebagala kulia. Kulia omukakabukasi. Omukakabukasi. Ayo yanomala okukigula n'akitunuulira oba n'alyako bubiri bubiri chips chicken mpozi byebyo naye era nabo tebakyalina mu luguli gw'okyalaba abaana bayitawo nga bazimbezimbye obubuto okitegeera ogula ekifi ky'enkoko n'alyako kaliba kaliba n'ogaana omwana wakitalya omwana wakitalya ekirala abaana ba hakati mu buta abeera munene naye buli wakula agenda akola ki akoggana kyo kitwala omubiri. Sima. Stress ndowooza. Abantu baagala kulya mulembe guno. Ate mbadde ngamba gy'okula naddala omwana bw'aba avubuka awo. Myaka 10-15 baga nze nalina appetite mpitirivu. Anti era nze nkuba neewuunya ffe nga n'emyaka 5 embuto olukubeera eri. Okitegeera? Naye kati essaawa eno obwana ate bakugga baba batono okitegeera? Naye ng'ate buli kimu kibaawo oluusi. Abaana abazadde temubakkiriza baana bano okulya nnyo. Baneza omwana wange mulyoke mulaba nga akabuto kamuli mbyenda. Mwagala obwana bubeere ne bufiga buli mwana kafiga ke. Naye ndowooza mulembe. Mulembe gwe gukyuse. Mayi guno omulembe gutuvuuze supiidi. Era nze mbeera awo ne ŋŋamba naye kati ebintu nze mbadde nimanye ebintu mu nsi biweddeyo. Kati waliwo todda awo n'okyebuuza. Mu kyasa ky'13 ensi egenda bbeetya.
kubanga nze ndaba ebintu byonna ku mulembe gwaffe bayira guno mulembe gwe mulembe ogugenda obba omulungi mu nsi yonna ekyo nkyo nkirange ne wendi bandibasiri gwe mulembe ogugenda okube gwe mulembe omulungi mu nsi yonna era mu byasa byonna gwe mulembe ogugenda osinga okuba omulungi era gwe gusembyeyo okuba omulungi mayi lwaki ebintu byonna mu mulembe guno tubifunye emirembe egiddako gigenda kuba gyonoona bwonoonyi gitya guno omulembe tutuuse ku mbeera ne tumanya nti essimu bagikwata eya smart ne tugenda ku 4G kati 5G yaki ate weri okitegeera kitegeeza 5G gye baleese bagenda kunoonya ne kye baagala okukola kibabule okitegeera roboti ku mulembe guno weeziri emyaka egijja bagenda kukola ki kitegeeza kibagenda okukola roboti basobola ozi improvingam naye kye kino ebintu bina bikoleddwa ku mulembe guno kati okusinga ate ku bali ogaba Yesu Yesu tebakwata ku simu tebakwata ku simu ekirala tutuusenaku zina abaana mbawadde nnyo simu Branic osanga omwana myaka esatu myaka ena asiraidinga azannya gemu okufa obufi aina ne functions zamanyi ku simu gwe z'otamanyi kuzannya simu kati ekirala era ku ekyo n'ogamba nti omulembe guno omulembe gwaffe olwedde kati tebakyatambula abantu na ssente kadi zikola we tugenda kadi zikola nnyo mobile money zikola zikola nnyo kati guli omulembe bagenda kukola ki okitegeera bagenda kukola simu ki osanga bino bikyaliwo bitutwalirize eka akabanga andi kati wasoka bizo bagenda kukola obwongo bw'omuzungu tebugwa era buyiriye ekiribaawo by that time andi kyasisuubira awensi bagenda kuba bajonona bwonoonyi kuba nawulira ebirala ebidda mbu basobola okuteeka Michael Chief ate mubiri yesimu ngosobola okubeera oyenyigako bwenyizi nabirabakaawo so ebintu oyenyigako bwati ku mukono wa kusikini yonga kulabira screen okitegeera kati kitegeeza ebiddako kuonoona bwonoonyi era omulembe guno abantu batatuse mulembe guno tebagenda kumanya nsi bwewooma bo bali eri abaafa myaka giri katugeze myaka nga lwenda runane mabega emizimu giri eyo gikolima gigaliba nange naye subira muzimu kutandikira ku mulembe guno kikyatalabye kikunsikyo gwe kati kunsikyo otalabye kitaliyo emirembe gira tebalaba ku nnyonyi ennyonyi weziri tebakyalina kyebakola kirala kati pozi banakiyita kyebagenda okukola ennyonyi wezi n'abeera bagenda zizongera mu bwongezi tekinologi okitegeera naye n'abatazirabangako live nabo weebalimu kituufu webali naye kyenga nti ku mulembe guno ebintu byonna bikoleddwa ku mulembe guno simanyi ensi eddako yakwonoona bwonoonyi nti omuntu abeera katuwa nti saagala ebyasa ebijja maasa kwonoona bwonoonyi kubanga bigenda tuwa kubbulwa bikolwa nga tebikyanye kye bisobola kukola kati weyabaye nti abantu batuuse ku levo nga omuntu okubeera n'omuntu bakimanyiira nga baagala kuvumbula ne bagenda ku nsolo ne batuuka gundi waliwo gundi zibatunda mu maduuka katugwewo munye nsi kikyegenda okukola kitegeeza omulembe guddawo gwakwonooneka ate nga batuuse obikola bazungu tibatuuka nga okimanyi omuzungu atuuka kiseera nga balina ssente buli kimu ku nsi akirabye ng'awulira obulamu bumubowa nga ezibowa ditutale buli kimu akikoze kati omugambe ki omugambe ennyonyi musajja alina special jets omugambe ki omugambe sente omugambe kusanyuka kikinga kyolaba okitegeera natuuka obulamu nga bumubuwa kyoba baga too much of anything is always bad okitegeera Branic speaking about obuto njagadde nnyo okugyayo story eyo lwansonga erimu ebyokuyiga bingi music tugenda mwogerako kitini n'ebintu abantu byenjagala bamanye nazzi kuno simanyi nazzi kuno kyo kitegeeza ki edda nga omwana wakyalo era nga bw'okola ensobi maama gundi avunaanyizibwa gwe Branic lwaki toddamu n'oyita wano nga tokoze eki tombuuzizza nga ayinza n'okuyisaamu oluyi oyita otya ku muneiba nga tomubuuzizza newakuwaamu nekituuka bamami ate bakwongera bakuva layini ennaku zino tokoona ku mwana wange
omanyi namuzalira omanyi byenayitamu embeera eno evudde kuki kituufu times have changed naye ennono eno ey'okuba nti omwana wa kyalo yavaawo ddi kino kyatandika ddi era kitukosezza kitya of late anti ennaku zino era omwana nga waakugambye nti omwana abawuwe olw'ensonga nti abantu baakyuka emitima buli omu nadda neerowoozaako yekka otuuka omukazi atuuka ogenda okuzaala nga byonna ebifa ku mwana byonna yabiguze okitegeera waaba tabiguze ng'enzaala gyamuzaaliddemu alinga amuguze obuguzi mu dduuka nti the cost that come with giving birth to that child kuba nawe gwafuuse mulimu nti omala kwetegekera okimanyi ekitanenye wootabya na 50,000 togenda mukyala w'okuzaala 50,000 ng'ogera ng'omaze okugula byonna ebyetaagisa ugoye baby show n'ogenda 50,000 kubeera safe mukama wakuyambira mukazi wo n'azaala nomale awatandikirwako awalungi 50,000 sawo ne bamulabirira azadde nomale waaba tazadde nomale tuyingira mukakadde okudda waggulu so nga kiso okitegeera era ne bagamba sayininga ebitaaliwo kati omuntu embeera gy'ayitamu emuleetera okugamba nti alaba omwana kyamaanyi nnyo kintu tekimala kitawaanya kati ng'alaba ebimuyiseemu gwe ate bwomuleetako obulabe okitegeera balwalalwala ebintu by'ayitamu olina kyokontributinga ku kubaawo kw'omwana oyo naye abeddafizonayaziwa yamuliisa naye atamanyi bwasuze bwakoze ekyo omukoonako otyo naye edda omwana weyazanyiranga wannayibanga gy'aliira omwana weyazanyiranga ezannayibanga asobola n'okwebakayo okitegeera akamere bakabalirira ekirala tina abantu benyini tebakyayina laavu eyagala abantu bakoowu bakuwa n'obwana kana kagundi kakagira tekagwako ekirala omwana we wazaalanga omwana ng'abantu ebanga pate gwe kubamu akafaananyi edda okuzaalanga abalawungu nga kiba ky'amaanyi nnyo ekyaomanya nti maama gundi kati naalongo ekirala waalingawo enkola eno oli wakungula ebijanjaalo sizoni ng'akuwa awa banneiba lwaki nti waakuwa naye sizoni waba walima miyembe naawe ojja mmuwa in return kasooli ng'omuwa ekita kyaliwo ennaku zino okitegeeraeri agenda kuleetera nkota ya ttooka agikuteera awo nti agiteme mu lusuku lwe ekirala ekyama ky'okugaba ensi yakendeera okugaba abantu bakodde omukono ggaamu lwaki nti gwe okimanyi nti wenkeera enkya ngeza bugeza kati ku mukolo gwange gw'embaga waliwo eyampa 10,000 naye era mu bwavu obw'ekitalo naye yatuuse okolaakiri namuwadde 5 mu mbeera nga mbi nga nti okuswala omuntu eyampa ayinza atya okukola omukolo ne sita contributing kati abedda be batwe baagiranga nti omwana yamanyanga nti omwana aba wakyala aba mu mentalinga tasobola kuyita ku mwana wa gundi ng'amulabye tasobola kumutamuwa kintu okitegeera eyo sheya omwana yabeeranga wakyalo ng'era watuuka okukola embaga oba ki kyobola baganda nze kyobola nti munansonyi okuba sikyogenda lwakuba nti ndi muganda nti abaganda balinanga embeera yakwagala obuganda is love weyabay nti nze neewunyanga ng'omuganda agenda otuuka okugamba nti agenda kukola embaga watuuka ogikola ekyalo kivaayo aleese amayuuni aleese ki abafumba abaleese biki ng'ebintu byonna bibaawo ekyalo kicontributing omwana wagundi abanga wuwo okitegeera ng'era omuntu yenna acontributinga genda oteme ebitooke zimba abazimbye ekidaala abazimbye biki nga bacontributinga kikyaliwo kati abantu bakendeera laavu ekirala ebikomera embeera y'ebikomera eyo mwetuwangaabaana okubakuliza mu bikomera eriyo ne seŋŋenge waggulu geeti esiiba nsibe kala naaba atya ow'ekyalo nga nenayiba waawali asobola omalayo emyaka negugwako owatamutegedde nti yali wali maama ne taata bagenze ku mulimu siraba afuluma geeti eno anti wabaawo afuluma mbuulira olwo nno ng'abaana bakuzeekuzeemu anti takyasobola bba kontrolinga nnyo okitegeera kale ate neneewuunya ekirala okimanyi nti ate bba abazungu ewaabwe tebalina geeti
Andi zinkule bantu bayino okutambula kone bala. Gwaje runuliye nyimba za bazungu laba zibazinge bazisengeka. Teba bana gate. Obira bachemmanyi. Kubako buddo butunutu no wa olukomera komera obwo buddo. Nengo olujja buli omwa yingira. By the way, speaking about bikomera, Branic nzenzi jukira kale tatuja gama nti ebikomera biriwo ku mulembe guno nedda byabeerangawo n'ebyalinga bya sedero ngulita ku nyumba ya mama gundi sedero na wali sedero na wali sedero abalababanga n'obuti bwe buti obwo muli muli naye kati by the way ndwawo kulaba nyumba nga kikomera kya sedero kugambye tebyalinga kona geti. Webyabera nzo nokunonya sedero kati nakubula twamukozeseda mukute bidomola tebyalinga ko gate adondo kankubulira akwandi bazumba tusirwa kagena ne bakomula ka sedero ka mama gumba naye ne kalabika bulungi nga ono obumulimu lyao mulujja okitegeera mulimu nomuti gwomuyembe webyali compound ezo zichali yo banana ziri mu bazungu gotola abantu basala omuddogo nakukola mu fashion tobira abantu biri eyo omuddo nakukola mu fashion tukawo muntu notula wansi mukati ko muyembe wali mulujja akawo kokka gwa makagwa bazungola age bakubage banage balanga agakabi ogalawa ko gate gojogala benegwe balaganga gazimbye kuyika meka olaba ko gate ochitegira gola zeta gola bako gate ukuba ako gundi ba fence nenga ya bajikoze muddo ne yetolola ne gola bako gate wekubera ko gate gate eberanga ya mitayimbwa nengo omuntu alabika ngo otunula watu nola ba tozira buno obutayimbo obutini tini nengo otunula mu boti ngo nola ba siwo bilaba gate ezo ndi wekubera ko gate eberanga omuntu olingiza nolulaba omuntu oli namakango galengera sizino nzibe zinenzibe bazikuba bazungu bazikozesa ku company okitegera gate ezikola ku company ti company factory ya gundi bichi baba ine bintu bakwe bitabera ku gate ne lyo case kabwete naye kati fe kyalo kya fe tuloza tukutukuze areze tuteeka ku makaga bintu bingi bichuse Branic n'enzimba ya mayumba enzimba ya mayumba iyo eri okay bangalo zichali iyo bangalo je ziri n'okati abazimbira batono si bangi nyo kiri fashion ya gwake eh bayo tibachasima mwamba ya mwamba mwamba ya alide mwamba ya alide mpanga atenge bati lyenako ezo liba gumu hagena kuzinuli ateka okategula myaka gumu ebiri esatu nga ina kudda mukola ki China yayingira ekimu kubye Silyelabira mu buto Branic kwe twayagalanga nnyo ebibala ngera ne waka wabanga tewali kibala kiriwo oba muyembe oba papa ali oba kikajjo oba ki nga mugenda mu lusuku lwa neighbor muwanudde kedo mukoze mutya ate nga bambi ne mama gundi wabasanga mu lusuku lwe musobola okugira ne mubuuza tubadde tuwanula wano ku kedo nkya tewali buzibu Branic muwanule ebi ennaku zino simanyi anyway oba abaana tebakyalya na fruits tebakyazirya naye omuntu okusanga mu lusuku lwe kati ne wamukyala eyo tebakyazirya ogulayo buguzi oluusi lwosanze okimanyi omuntu amalako omwezi natalidde fruit okimanyi oliyanyiza n'okumalako omwaka kyokka ng'ebibala ebyo bya mugaso nnyo mu bulamu bwa tosobola kumala mwaka nga tolidde ku kikajjo nze muntu atagenda nnyo fruits okitegeera omuntu ampe papa alyawo nendabanga sagala okitegeera enanansi kati gwe gw'omulembe gwe tubanga byebintu ebisala masavu mu mubiri n'okuwangaala kati kazibe greens abantu tebaagala ziri tebaagala zirya bikaawa babeera ku chips bya buto biki tubanga nti abantu bakyakola kiba kyawanga n'ekirala naye nga mukyala essowaani y'emmere teyabulanko katunkuma greens ezo dodo nakati biki oba nabiri minyi tebikyala bika bya bbeeyi ensi yatukyuka setting abantu ne baagala okugezesa ku bintu bye bataalyanga bali balo babifuula bikadde kati obuzibu naffe tukuze ne tubanga biri tulowooza twabirya nnyo byali byadda ne twagala okufuna ku bipya kati n'abaana baffe tubatwalira ku mulembe ogwo okitegeera kuyambye osanga kusalidde salidde bisaladi ze okitegeera ko chukamba biki kyovaa kati mu Uganda kyengamba nti omuntu kyangu nnyo yiya n'ofuna sente wakati buli kintu kyonna kyafuuka business ekitege kyafuuka business okikola oli n'afuna sente olaba omukyalo oli wali gwolaba wali atunda muddo
Nenge wagenda kunsiko n'ogunoga. Ogenda mu butale bonna obomubulo obutalo obutalo mwowino senti bali kudembe butale bonna bwennakawa kati emiddo tujigula buguzi. Nenga twagenda dola n'onoga walino ona abomululuza. Okimanyi omuntu n'abeera n'omululuza abeera ku sente ogunoonya ne gukubula. So problem endala eruwe eri emu nti African twava ku nnono ekirala tetwayagala kuuma tulya buli tetuzzaawo obuzibu obukyasinze okuba obubi byonna ebintu oliwo amalo tazzaawo ebibanja tubitunze oliwo obitunda naye agenda senda busi ensukubazisaaye emiti gyonna bakozeeki so bagyokyezzaamu amanda kiri like nti myaka 5 okuva myaka 10 okuva kati Uganda yinza okufuuka eddungu yinza okufuuka eddungu era myaka 10 okuva kati Uganda yinza okuba nga tekyaziika ng'abantu babo olowooza ekyokuba nti okulya nga tetuzzaawo kyekireeta enjala nzijukira mu buto tulina we twaliranga chapati negundi n'ebijanjaalo nga bagamba na enjala yagwa enjala yagwa bikyaliwo ebyogaa nti enjala yagwa bikyaliwo naye twakiwulira mu covid bikyaliwo ddala ekyo kyaliwo nti just covid yaleeta abantu tebakola abantu abaffe enjala gye bali gwe tobawulira abalaire ku radio nti egundi ekyo yakyayisa abantu bendo baffe enjala twalyanga ebijanjaalo ne chapati buli lunaku lwakuba nti nga tulaba ku ttooke lwakuba si nkola ya gavumenti eno publishing bintu bibi bituse ku bantu ti gavumenti yaffe eno osobola n'osanga abantu ne bafa 5 ne bagamba bafudde 10 tugamba teyagala nnyo kumalamu nnyo bantu maanyi oba kubatiisa naye nga ebintu byapeninga era gyebiri naye nga problemu wejjidde ekisooka kuva ku nnono ne lutatwala buvunaanyizibwa tulina kukola ekirala okulima ne kufuuka kw'abagagga omugagga wafuna ekintu yagula kinene ate n'alimisa abantu n'abawa ssente twagadde nnyo ssente tukwa tufuuka sinza nnyo okunoonya ssente mu bifo ky'okubeeza kuzimba obulamu kubanga ate ssente kwegamba twatunuulira nnyo ssente okusinga otambula okutambuza obulamu weyabaye nti wokola ssente kitegeeza otunuulira nnyo ssente n'otalima kitegeeza emmere ogenda kugulanga ngule okitegeera naye omuntu alina okulima kitegeeza ajja kutundako tagenda kugula mmere wabula agula bino byetaaga ebiki ebitone kati ffe nga gye twafokasinga tente ne tukola ekintu kino obuzibu kunoonya ssente tugamba money is everything weewaawo nga not everything needs money but money is everything ne tutunuulira ku kintu kya noonya ssente y'ensonga lwaki omuntu agamba wenaafuna ssente buli kimu nja kifuna omuntu atuuka n'okugamba nzi we nafuna ssente njafuna omukazi gwe njagala okitegeera ekitegeeza kizudde nti ne ku mukazi gwe gwayagala ne waaba teyandimwagadde because of money nga buli mwayagala ssente era ajja kugenda olwa ssente because money okitegeera nti byebyo nti abantu tukulembeza ssente tugamba nti ssente zino determininga buli kimu okitegeera babuzi botufunye naye de twakozesanga bye tulina ne tufuna ssente kati tunoonya ssente mirimu funa ssente omusajja yabeerangawo ng'alina yiika ze ng'atunda emmwanyi ze ekirime kye n'afuna ssente okimanyi jjajja yabeeranga ne ssente munywa atalina kyezikola nga ziri awo nga zibeerawo n'aba n'ensuwa ya ssente atunze emmwanyi ebyetaago nga ssente okimanyi abakadde emirembe gyedda gye bakyusa abakadde osanga mukadde mukazi nga bane ssente z'omu nga era tukimanyi ewa jjajja tewabula ssente kati ebintu ebyokugula awaka byali nga bitono emmere mugirima nenva kyenkana era muzirima mwagulangayo oluusi oba kyannyanja oba nnyama oba kikuga naye nga emmere ekolaki ebawewaka naye ennaku zino buli kimu n'olulagala olina oddugula okitegeera olaba nenga neziruguro zirina olaba ne kabuyonjo n'ozimba ekizimba akeedi kabuyonjo yakusasula n'ogisasuza abantu naho tunasasula rent ne kabuyonjo agamba nti for maintenance omuntu alina okusiibaawo afulumewa okitegeera ewuwe ki ekitali kyakusasulira n'amazzi gakukolaki gakusasulirawo gatugayina
eroba nago nogasa sura okitegeera ya tufundikire Branic naye njalo kusharinga ko nange ebimu kwebyo byesirelabira mu butonzi jukira twali tuchaina obuno airtime bwaka papula katika airtime kano kali ka MTN mama yantuma ka airtime ka MTN kali ka 15 kakati nga nkaleta nkamuwa nakula chinga katakula nechinusu kadere yali nene gwaina ne kadinga nene aha nga katakula nechinusu nga malaka teka wali kati nze bambi sama nyanti tanaba kula chi kukalo dingako nga nzija nga kazinga zinga kakula chi nga nkagaya mama nga jambuza Shafiki ka airtime kange kaliwa. Ngamgama ka airtime nakakulete dene kakuwa. Kaliwa. Nemgama mama nakalide. Yakubanze mboko. Yakubanze mboko. Chesere bila mubuto. Ha. Chesere uto kuvuga gari. Wajivuga naye ne kuulira. Baba. Naye bane katonda yatukuma. Ngoinzo ulule gari neno nova watu bali bagumu bugumu eh muve ku mazo ku veri muva ku mulembe anti ko chogera achitegere muve ku mulembe gwa mogwa tuina toilet paper walwo mulembe gwe bikokoma ne tugamba kuli ogovuge gari eh era ndoza ne bikokoma byalinga byalingawo neno zanga abana nga abagamba muvuge gari uge gari jisigena chera bi wajivuga ko ta china effect Sijukira by the way. Tojukira vuga gari. Sijukira jivugako. But nalaba anga abajivuga. No nakwi nkangambe bwenjo kubanga obuto bwange nabo malira wali eluwafu mu machindye. Then we twave eluwafu e machindye yao twaddawa. Twadda masakando ozera chaba kuzawo nakulira. Sijukira kuvuga gari. Kuvuga gari echo ekirala okumala okunaaba no ne bagamba nokugamba okutaka gere ate nomala nenga toyinanga togena tambuza bigere akachacha nenga ato okuta ekigere nonaaba ebintu byajja byali fane okuta ekigere nonaaba ne ngatogena atambulira mutaka kati simayi bazadde bachibabi bategeeza kuba ngure dogena linya kyo tukule ne ato akachacha kalero kaleme kwegatta ku kancha ate nomala notambuza tambuza kigere Oshitegeera. Mwainanga bichibi nebinja bikongoliro. Bikongoliro byonna byalingawo. Then eranga nompi atugusamba nga tusambisa kagere. Tegwa nyuma ange njala neziryo kaziva. Jibukira no mwana omba mita Isaac. Twagenda estimu ya fetukane ku final nenga mulembe gwenga toguze. Nenga Isaac yagane ngato.